Embeera ekyali ya kutya ku byalo eby'enjawulo mu disitulikiti y'e Kamwenge, abayeekera bateeberezebwa okuba aba ADF bye baakolako obulumbaganyi ku nkomerero y'omwaka oguwedde obwafiiramu abantu 13. Ne bwebutuukidde leero nga waliwo abantu abatannadda mu maka gaabwe so nga n'abayizi abamu bakyebalamya amasomero yadde ng'okusoma kwaddamu. Abaana b'inzi baliyo ne beegamba ate abatyende ne kugaruka ki omu masomero performance ne kugaruka hansi sekendere kumakwiza ka tiimu yanyu mukabahumuriza atleast mbagarukwamu omutima embeera bamwe bakyatiinire tibakagarukire omu maka gaabo bakyatiinire embeera bwo tekagire mu nteeko nangwa n'abantu baraza kumaruka enjara ahokuba n'okuhinga tibarahinga tubaraza n'okutaha bashanga mu maka gaabo atiinire abandi bakiruka baza bunyoro abandi baza mparara abandi baza seti za nanguku za ibanda. Adumire enkambi y'amagye g'ekibinja kya Mountain Division era nga yakulira ekikwekweto Shujja Meja General Dick Olum yatuuseeko mu bitundu ebyakolwako obulumbaganyi okulaba embeera bw'eri n'okugumya abantu ku by'okwerinda. Tubatta si kubakuba bukubi, tubatta ate mu bungi bafa nnyo kati era ekyo kye tukola tuziwukira ddala ya mutuufu. Olumu agamba gye bongedde okufuuza abayeekera ba ADF mu ggwanga lya Congo bazze bakola obulumbaganyi obw'enjawulo ku bannayuganda ng'akakodyo ak'okubajja ku mulamwa wabula n'agumya abantu nti baakuba mala amaanyi. Bano basajja okulaba pressure eno gye baliko kwe kubuka booda ne bajja ene Kamwenge bagezeko okutata abantu okusobola okubawa pressure ey'okuwumula ffe tuveeyo e Congo nga tukoma wano ekitasobose. Onojjukira nti gye buvuddeko waliwo aba LD abamaze okutendekebwa okuyambako okukuma ebyalo mu disitulikiti eno era okusinziira ku Olumu bano bakuyambako mu kunyweza ebyokwerinda okugenda okweyunga na UPDF nga bagenda kola ngaba LDU ekyo nakyo kigenda kubeera kyamaanyi nnyo kiyambe amagye gaffe agali eno okulaba nti obutenkevu bukomawo mu kitundu kino ekya Kamwenge. Twabahumuliza twabagira mu mazo mu mwaka bakora emirimo yabo nga batebekeine amahini gaza kugumayo ekyakahire nanka ekirungi yemwaza otutunguize ba erodiyo za batwira training nabo nibaza kwija bongera ahantu nanka byo kwirinda ahantu abazire babira bamwe bacyatinire kusindika abeji aha mashomero ninyesigangu hija ba erodiyos abazire nibaza kusindika abana abo kwatwikirizangine ngo ba erodiyos abamwe tubateke hihi n'amashomero. Abatuuze baliko bye bamusabye okuteekako essira okusobola okubeera mu kitundu kyabwe nga tewali kutya kwonna. Amazima bino kuba baturambulaga tutarakimamu ne ADF amazima gali kuba batembeyi mu kikole mu kiteero w'amaani tukyabenda mu byalo. Kyokka abantu basabiddwa okwekengera abantu be batategeera mu kitundu n'okutemya ku b'ebyokwerinda mu kitundu kino. David Bukenya, NTV, Kusawemu.